okay, tuli ku Uganda lifestyle. Mujeba leko je musinzira mwenawo kutugoberera. Anze waso Emmanuel tusinzira wano Kampala Uganda okubanga tubaweleza. Newe njogera kati tuli ntinda Kigowa Road. Abamanyi tina mmanyiwo Kigowa wano ku Labour World Connect. Kaba kasera kaba naffe aba Labour World Connect abatwala abantu ebweru. Oso kubatukirira ku 0701 9910 oba 0701 9999 100. Ndino omukulu Calvin Rich Kayanja, president wa Bankuba kwaliriza sanso kula obulamu bulungi nyonga bo kyuli kye kitambula naye Calvin byonna bitambula bulungi njagala ombuli okulamu bwa Bankuba ki bili bitya embeera simbi boba wa planning olugendo naye embeera ibeera mbi ngira wakola vurugu magenda ge bulaya yeso nenga bibi chakulika vudeyo kwavayo ndi Uganda navayo actually eh kalu bibi wagenda miaka ene mabega yake ina Uganda nenji sibu 2015 ugenze kata kata kuyia sent wagenda akola mulunga chi wagenda akubale mchi jona je wasanga yo eh zendi musaji wagenda makuru matufu. Nyo nakoze sa company. Mm. Akomatika ti bwenjogera te chakola makuru ya yabika. Eh. Eh. Chokola kadokola gande zino zile bold connected. Eziliko. Actually bagaye ndi brand ambassador wa company. Brand ambassador wa company ali bold connected of course abera omukuru Calvin Rich Kayanja. Marketeer. Marketeer byonna bikola. Byonna. Calvin cares. Yes. Otuke we how was life? Bulamu tebwali bubi. Of course nali musajja mupambanye. Yes. Sir. Na vawa nunga ndi mukozi atenga no mulimu gwali guntu te nga gwe gwe nyini gwe nalabira wano mu company irange eri gwe ngendo okukola so buli kimucho nanna linchi manyi chanyangwira that's kata kata obulamu sibu binya obulamu sibu biku bantu abakole bweru nga abavubuka we wao nga challenges tezibulamu kubagali mawanga malala ateera olusi ne tuba tugenze okukola tubyetuuma bwetu so n'osanga obuzibu okwetuuma tubyetuuma bwetuumi nti omuwalabu akujja wano ng'olina nsi ng'okimanyi olw'okuba ayagala maidi ne weeyita maidi maidi olwoba weetuumye ekyotali naye ng'oli aba ayagala specific omuntu oyo gwakoze ki Gwayogedde. Kati gwolwo kuba nti ononye sente n'osalawo ogende mu ekyo kye weetuumye jjukira oba tokirina mu experience obwanansi obwesiimuula obwesiimuula ne weetuuma ekirala kati challenges bintu by'oyitamu bingi okutuukiriza ebyetaago oba ebigendererwa by'omulimu ogwo ogenda ova eno ng'oluzungu olumanyi golongo olumanyi yes abalabu oluzungu olumanyi tebalumanyi ekyogerwa eri luwalabu Luwalabu of course. Njagala first day oyingidde ekata. Yadahaga moko luwalabu toka manyi. Sikamanyi. Siruwuliranga nako. Ekyasi nga okunyaniriza. Lwakuba nti n'abaliyo kozi ziri nsi z'abakozi. Okozi n'akwaniriza naye mukozi yajja buzi. Oluusi mu Bangladeshi, oluusi mu Sri Lanka. Kati naye nga luwalabu talumanyi. Amanyirwe waabwe. Okiwulira bulungi. Kati ayina okugeegeenya oluzungu. Je tuyigidde oluzungu olw'ebitege n'ebiraka. Ne muda nga temukyamanyi na luzungu. Tetukyamanyi na luzungu bw'onteeka kati musajja nze yasoma literature. Ngenda nzigwa mu ebbanga limaze nga njogera luzungu lwa bitege okutegeeza bali. Basoloko nga tegeka kyemwogera. Ki kye njagala. Okay. Now muda ndiko kola. How was the feel the first month? Of course, it's a single country challenging in your mom's son. In better way, it is si way in. I'm Uganda one, a good gocha. The good is a good catch, kumi. Son of gocha, Katayan says sing a mom's son, monsieur. Never you go good in Gako. Toyins are too love with Ungabo to today. Mu esi buli kaseera edakiika bbiri oba omaze okutuuyana wano ekitegeeza abantu babeera nnyo munda okusinga ebweru ate ebweru bakoleyo kiteri bulamu gwe kimanyi nti teeka okutambulira mu musana waliwo akaseera baaziwe saawa
Ndi wakati we sawa musanvu no munana no mwenda. Singa bakusanga ngo tambulide oli musano otambula. Obola gajali dobula mubwo. Hey. Ngawa ne wafe wetine bizu bya febira lesonga za fe. Endala. Tiba kusanzwa gala kwetta. Kwetta. Nitukuvuna nokula gajali. Kati nawo kutambula musana kusawa mwenda ikata. Obola gajali dobula mubwo. Eda chikaga. Lwachi tebijia kwa. Eda chikago ba mufu. Umusana mungi. Eee. Umusambu. Eee, umusana mungi. Ogoro chasa. Eee, daba kozi ba inesawa ze bako makukura. Ba musanga nga akola. Esawa wezo company baji kola. Baji kuba mateka. Nema sohuda. Basu kutu kutu kubanga bachu mleti ngemi buka mganga. Nipa kona kasira kata. Baleba saja ba inasente. Eee, kuba kata yenji ense singo buka mganga. Eee. Sente balina. Aina gas. Aina mafuta. Eee. Aina gas, aina gas. Chechobu gaga chasi nzo kubana chonda uze na kuzini. Itegeza gas na mafu ya msizomu wa sen. Saja baina sen. Botuka monsiza we marungu. Na iba inevi mwuri. Nga wanune Uganda tewali vimuri. Gabili mida mtu. Kumazi bafukirira bufukizeri. E nkuba angeno buweva wa gulunge dawansi. Eyawe pa mutaka. Mutaka. Sisti mubulichi mucho na masanya laze kufuwa mazi. Mm. Vivanyu maru wati sawa mukaga. Geita. Eita. Omutigwa kogo gulaba baguteka musene mpitiri. Okuguimiriza awo. Baguteka kamazi. Mm. Baino okujja Calvin ya Uganda agenda okugula bilira asasulwa. Aliku contract kumutiogo. Bulivanyuma lwa miezi mukaga baguwa manyua. Jukira guli musenyu. Bulivanyuma lwa miezi mukaga boda moku guita kuguba gulide manyua yonga. Guzemu kubeda musenyu. Mm. So, agriculture wa bei nyonga boche ulira wali. Na hata nsiza bwe bimuli jebili wano Uganda titeweta agamanyu wanaite wali chimuli. Na ukulia balia? Bali nata. Burungi nywe mere liyebu wala buwano teri uo. Basi nywe kulia mbeleji. Mchere. Ateta. Nkoko. Mwende minye watabili. Hato vijawa. Bwemanga nchina wala buwati mabidia. Eh? Bwemanga Uganda mbatu wale mamulia. Uchimenti rumonde bimuli yeri. Sweet potatoes. It's sweet potatoes. Tebabidia na pili. Bimuli. Boba bimanyinga bimuli. Ero tunuulira ebimuli byabwe kukubo nti lumonde bw'omusimba akole nanda bwati nakole ekimuli nakwata design kati byo byebimuli kati fengafa ababimanyi jono lumonde tumulya okay. Otusanga we kironga tukola tutya tutakula tutakula zemboko mboko teziri iyo hmm. Boru kuwata bwe bati fine ibanga yape buli muntu ali mu system gwani Calvin Kayanja guru kuata kechinku moru chireta walingereta hidi. Kuliko saponsa. Ni company joko lera. Chitegera burunji. Gabaku baka simu. Sika simu. Boro debanyi gabu njizi woti. Nti ono nkumi tano tuzimusaze. Kwa account zibade kwezi. Ze milioni tano. Company esasula yesala gwe. Nagemba nkumi tano zafi. He? Aa. Basala zeri. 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 Didamu. Didamu. Aa. Ikata vali muli yalu. Yalu. Hei. Sente tezanyi lwako wali bafuza abantu olwa sente. Mm. Nyo. Kubanga buli nsobi joko la bagenda kuwata kumusala. Okay. Gwe ita kuchitala bakube chifana nchimoka kase message jato navuga na mita bili. Ntisebo yise kuchitala faini mituwale bili. Bakaoni wazi joko. Pena utibaji kubila o company. Company ye iribana watengo boja zisa sulo yongere na mu. Riyechi singo fugo moro kusinga echi. Nekampa nevela ongesabe saro ite kuchitala. Yo ite kuchitala. Kupapa jikubila owe. Wanekampa na ye sabo kore nso vii. E yongere mweza ayo. Nekato kubele hilo kubela nwanja gadebe la musichi. Kose wante wali sende. Chia yunga sente yefugo bulamu. Sente yefugo bulamu. Singo bango zifunye mgoli wa. Ate ne mbeira zange ngomu na Uganda. Kwengende ri ate mbasi nyumirwa. Weyagala wa. Wano wenzalibwa. We wali abogero olimi lwentegeera okay. Obulamu bwe mmanyi eti teri ndongo nga bwe muziri neno ndona uli wali okwesanyusa eri of course kudda ku Facebook ndawuza nonyiganyiga mu kusimu bera mulombe toyo kubo obulamu bwa bei amasanyu ga bei si level zo okwingira kwa bengi za chikiri echikiri ogenda kuleka waka kade songa chano cha 13 cheno cha 13 bulamu bwa bei yalito genda kuulira noise go uli anti uli neighbor atumbude ku ndongo na wano yenge bikirije biri je biri bakuba nyimba ki sika swida bana Uganda kati batandise okuteeka ye nankani ebivu ebivu chitufu bana Uganda bagenze kati ensi ziri zigenda kati zi modernizinga
Bagina famu olufalafala. Olufalafala luli olwabo olwanankani. Kitegeera. Wakati ffe twagendera yo ng'ebintu bizibu nnyo. Okutunuulira omukazi maaso musango naye kati bigenze bivaavaawo. Genza n'okumuga maama kiki kyonjagaza. Naye ng'okutunuulira omukazi ye nga ye akutunuulira atya baakimukulizaamu. Naye kati bagenze babeera n'abantu ab'enjawulo kuba kati bw'otunuulira omukazi bw'omukuba amaaso. Kati mbuuzaamu myaka ebiri mubeera mu kifo ekyo. Ensonga ya kaboozi something another okutegeka ekibatu biri bitya? Bina Uganda gy'ebiri eyo byadduka dda mayumba birala byajjira ku visit visa. Bibira ebisamba gwansimbi. Gwansimbi olinamu ate kikulu tebitwagala nabyo. Byagala bazungu. Anti be bayinamu. Gofuna lwenda gy'emitwalo kyenda oyagala oweerezeeko famire yo. Ogenda kumuwa kikumi gy'emitwalo kumi aba tayita. Awulira ngu lokala katolo mwana agala oteekawo akasente. Eh? Otiikiwo akasente teekawo ebitaano. Bitano je mitwala atano. Kati ogenda obala abala mnogende dakika tano ntekewe bitano ddala mbanyi na je mpita. Bitano. Usabula rumu. Abala Uganda je bali. Yes sir. Bebasinga n'okujoga. Eh. Itamba tumiddeko. Abagusamba ogwensimbi ogo. Nyo, lyo mwarabu aine sento zimanyi. Hati banga makumba wana Uganda bawo mokusinga bawalabu. Eh, nyo. Mana bwe babiyogera. Ah, ekyo saagala kukirimba bantu okuleka nga tutolina amusembi. Nsawo iyo ye kuyimirizaawo. Ogoto yagala gaba sente. Kugenda ka Sabuni Association. Sabuni Association. Ji, leka tifaba akola move ko tsovera no mwane naka. President waba nkuba cheyo. Oyizo uta bana mchana. Oyizo uta bana bana wali bali bakoma za birozo. Eh. Embozi ye bulaine jja kunyimira nnyo. Bulaya be. Mm. Eyo ntegedde obulunzi nnyo ulambwe muwangaliramu. Esebo. Ah, bwema muvuto wa Kampala. Mm. Kati bo tuka. It's like orinya nyonyi company a labor de kutut otuse yesebo ekutusiza mikono jazi office eri jukire no company ekutwala atasiye kuwe mirimu eri nebe ku linkings yeke linkinga bulikinze connectinga bova wana eri company kuweleza vize ku receivinga ku kisawo okiulira bwe ku receivinga nga baba twala ku office batwala ku office kati ebintu bino bibera bwe biti ngabu wola ba wanu waluo kampani ya kuwata contract za kesi so kulongo sengudo. Yes sir. Uchuli abulunji? Mm. Kesi site kula direct. Eisa mkampani. Eisa mkampani. Kati waluwa ina kampani ya kiri ningi. Yeah. Uchuli la? Yes. Kati woyo ya kole mirimu ya kesi se joku kiri ninga. Uchuli la? Sinti government ya kula direct. Echitekeza neri waluo ba sponsor. Ba sponsor. Lee. Aba kuwate mirimu ya, jino. Awale ba wadi mulimu wano. Na jika mfuli laba kozi wano. Chikumi. Oba bitano. Yone ba wenja wane. Yone ba wenja neba sindika. Bwe malo kuba sindika ono saponsa. Wachumayi chakola. Ya no nye mirimu around. Ntio ine joku yonja. Nga ya tandiko kuba kolache. Okuba gabanya. Oba security. Kati oba mugende demo company. Cheri jeziri company za security. Wachuli ya. Zuzuli la zigi 4AC. Zizichuchu SAC. Nyingi jeziri pitirivu nange nja kuteka ye yangi inshallah amen nga ye security eri eri nga mukumachi tukumachi tukuba na Uganda me wa just meko omugo gukwato tia badema edita eno bakwa salubanto jo komisa edita ina seyo na wa security kuyimirira buyimirizao kukuba bikalu kuberao wana basanga basumagirire mure bimundo ayaye kamera ziri eri no tosumagirira yo Mubo genze kuma, okumuti. Baku teka wawo kubira, ukalabala, baki, chokola, chakoma, kulaba na kuandika. Kati meno mtoko wali, choruva na Uganda. Hei, ugenzo kuba kumu, ugenzo kuba kumu wala buwe mboko. Ugenzo kuba kumu, hai, tepi kilizi weye mundu, zenda vaje banga liemba deyonga, sila weku mundu weke 47. Nga wanawefe zili kusuti zisa sanyi. Kugambi nenzi ya achevu nyonyo. Uganda kula. Wano usangira, sike 47 kukubo nga zili inganda. Erite chivi yo. Choso bolo okulaba koze pisto ataba sirikale babera mu VIT ngavudde mu atya ye kutuko kutuka ko yayagala ki teri munayi muntu akirizibwa kutula kumaro kambi obwalenge jabwa gwala aga jaliro bulamu tukuma
Tukuma. Ngamulaga jalira bulamu bwe mutyo. Si. Bana bana abera kuzino zino zino zitambulizo mukuru. Yach. Ebyo tebiri yeri. Ebyo tebiri yeri era ne president bwaba ayita. Ziba moro kazi V8. Zino zi DMC ziba. Baba amu babiri babiri simu yeye ndi Barack Senambe gobelera muntu omu. Tidi ye vya kila gondi. Kati mkulu sekitami mwabagenda. Konvo ye vya kemero kangamu. Zime rakonga ziwe la. Baso kakusechua linga. Basi mwa wana kuwane mwere kenyeje. Ah, mganda wango wawa nataya itiride. Uliaba monsi yorede security kamera bichibyo na. Baba na ita wanurede upa. Moro kezibe ila kukusinga zigala makubo gano. Bale meku tomera mkulu. Ne konvo ye ye jagala zecha aloteve ilako. Nobu gongo ye. To inza na hibuachi. Ah, pichibidi na ne moro kene kiria dawe. Hilo lula ba itiria ina konvo ye yo monsi. Hii, ziba akezi hezo mkuru. Baba ake otele zembeda, tipo kwa ateli hiyo. Ye? Yeah? Mm. Sete valina, nesechulite. Tipo po hezo kwa ateli hiyo kubacho jenye. Ah, hili famile yefuga. Miaka na miaka. Miaka na miaka. Ok. Chintu chavu. Ogezi tunisi jeje tupate. Tupate Otuka, habazo kuwa company mbiboko de bulichimu. Yesebo. Omezi kutana msokola. Jaka kumanya. Oblamu. Haba tuwa miramu. Jaka tukwezo kumanga tukijari nga mid-season. Awala bwano omuntu ayagala okumanya omuwala bwo mutufu nombuli awala bwano balina mbeera ki beyisa batya well abawala bwo problem eriwo well tuleme kusoka problem abawala bwo nabo ngaffe balinga kwa ino kusoka bwaba akwagadde akwagaliza bwo kolya sato enzo kuwa kakaga sente balina cause zebanza sura nti nze mbadde mfuna ruenda which is the mitwalo kyenda Echo chichi, uiche mozo mwala buwazi sasa, nyobu sasa, nyanga, teziguze mmele uwe. Teziri muka antwe buweru. Teziri muka antwe buweru. Chilinga onoche leto no mwana kore, wakobulimu limu hao. Obulimu limu hao, no mwa ya kasambu. Katiyo mwala buo mwaga mandi mfuna nusuru enda, kuma tubade tuogira navo. Ani mbade mfuna nusuru enda. Na gambe zezita sobola na gula sigara wange. Nywa paketi biri. Zaru kumurunana. Kumurunana. Ochuli abulonji. Olaba ngoli bibio. Ochuli abulonji. Eri byakwata gana katwe sonde ku kusobola kubera uno busente. Ja kuisam. Esebo. Bali batia. Mdumbule to mulabo omutufu ali kino na kino na kino. Omwalabu omutufu. Of course nabo bantu. Era yaba governing bwa mateeka agakola ki. Agali eri. Kwakuba nti Nabo baina kali kya tezi tafanagana na ki zaffe nga bowulira nti bawarabu so boba wakati batu bukamu booti baboggola bakola biki you know okuboggola kiri mu bo waneno boboggola mama wakugamba nti gwe tolekane abantu yogera ko bulungi bobote bakirina okuboggola kwe kunyumya kwabwe ni bwaba ye bwe bafuna misunderstanding yaloza nti okwogere nnyo kye kisobola okulaga nti takutegedde okitegera bulungi Soka tiyebio vyo nabu wabato vimanyi. Kandu katono nyo wekati. Misaji asoboro kule kana no gama. Ntivachi guduli ya visemu. Batekamu. Na yama teka kati. Bemanye saji wa walabu. Batekamu na ikati boba. Okole rangi buwiru. Chulia bulonji. Katinganzo bato inangirijo inza kumkupa. Koza mateka wegali ya gamfuga. Bwemba nkoze nsobi. Baku sala musala. Ne bantu barungi kwalo ebintu bya ateba oluru muganda agenda bweru ngene banzite ateba yinza kukutta ebyo bibozi boze nga bakutta batya abantu kwira dale kitufane kitufu ekiri ebweru ebweru abantu bakola ne basavai ate si bana Uganda bokabe bali yo mwana tu nali banyi pepe ka bali yo omuna Kenya ali yo mumanyi omuna Nigeria ali ate kati batanze nokumugoba omuna Nigeria mubi muzibu Sizaba wala bonyingi za blocking. Tabia sulandeji. Asulandeji bwetie mu biche byo na magezi ya gayi yadda. Etie mu focho ku kibaiti ka namba. Najikolera keyo. Kutide abanagana. Eh. Insimpitirivu ezili eri. Okay. Baba banyarwanda. Bano abaveyo Kagame. Bayita mu Uganda bati echo nchikubulide nga chama. Kagame tabakiriza kufuru. Yangolaga wa. Bayite. Burundi. Ensizo naba Tanzania. Uganda faba kula percentage yentono nyo kubansi kunsiza Afrika ziri ebweru. Ani asinza ya abantu. Omunagana ina ya abantu no mona Kenya gwe.
Kati mentality y'abantu okuloza nti ogenda mu Warabu waweza dasi. Bajikoze batyo jejjamu. Nti waliwo amawulire amabi amalungi tebagalaba. Singa tutandika okupostinga abafiira wano e Uganda. Nze nengende mulago wali. Uganda yinza okutamya bw'obeera bweru. Uganda manye yawukana nnyo ne social media. Nze nali simanyi nti waliwo nanka nsobola n'okutuulako wano. Lima inti bantu baba mkwe kuwa vikonde ina. Leda sebu. Jii. Tuwe la kiria. Nyo. Bia ukana. Kwa police. Kuhuli na mazima. Uganda ya ukana mune social media vane guanga bali tunze bumi. Social media yu wana watu wadichifane chibienyo. Chibienyo. Katibuweba tuwebaa kore nsiza abu warabu. Kwa watu batu sato kukwandika kwenye nyanja. Bobby White ni sente. Bobby White. Kukwandika kumatoki. Nanti ya bena ala imu watebe basi nza kaza nyoke sende. Badzazi kubanga ziri mwe chifana ncha muzei. Ugana. Ochi, kutu chari kusonga ya yes, wala. Mbeera, ochaji kubira mtoji. Mbeera zaba walabu. Katimbuza mwa kunyiga kwe. Kanyiga di. Anda boba antungira nganza. Chisi nzira chicho onkoze. Chisi mwakalo kumanya. Ugana ula kompresi inchi nyo. Kumana, mwana biyankoze chino, mwana biyankoze chino. Abana gaveri na kusango limbibio. Ante mwana mwuzi, mwalabu wa mkozechi. Oshiuli ya bulonji. Nanga yugira siri kilini, redi ya gandhi kaluvini ya nkola chino. Na yombuli zo mtu oyo ye ya nkozechi, oku muda mwobo vyobo oku mkuba. Kwesoko mwuzi. Kubanga nawe gwenjo gira na hivi, waswa. Nchimanyi nawe, uli mtu. Okuba mumbero kubo mtu olu jite wetaga kumala kusaini inga mpapula. Chisi nzira chi, kia kukoze. So, ebi ntuwe vyo. Na bibi yeta goku nonye, ze baba na baba kozechi. Kwa chivuya bulonje. Kwa okay. Zituliwa ndu, siba malaika. Okay. Ataba wala buwerije tugendo kukola, siru suku ede na baba chi. Na baba ntu. Bantu wa basobia, baba na baba na baba basobia. Kwa zibizibu binji bie tutunuli de konzi, nze ninge ya tumibu ayo katondo kununula abalala. Habali bali sitaka. Okay. Hatomu limu noncha kukole dadala. Hau tukina tuka u. Hei. Na kwa ndoche wala bu. Hei. Hapa wala bu, na baba linga bantu. Wakubanti kalicha zaabwe, za ukanamu. Enkuza yaabwe, ya ukanamu. So, bantu manja urobeta aga kuhiga buchi. Kati, kuhizi. Abantu by phone, what is the biggest challenge wale misokura gana wa walabu? Gasina tukua tuchari kuyugana na lifestyle. Kwa hine, Edgar Wickley, sali tulikuleba World Connect. Yes. Tonyumi amu ni Calvin Kayanja, kumbozi, zaaba na wabili uwe. Na mchibi hape nyinga udala ugano tamarotia. Sponsored by Labor World, of course. Chatu kwati de kuwa nomboze ni kwe HKUSA bantu. Yes. Labor World Connect ya jiruanjisa. Mbade cha nyonyola, utukomia, Egama, chiche chisingo bapangula. Aba warabu, warabu boba antu bapangulu kufu. Chiche nye chili yao, what makes them, Echidala, echidala. Binji, binji, singa yogira ngo yogira. Uchitegira, omwarabu ayagala nyobere ambo, jari. Okay. Uchuli abulu unje, kumanga bomu necha yao, bachima inti yeditu genda kulomba yobu lombi. Ngagwe bona jia usigaru wa, obaye shamba boy no muja mchalo. No muleta wano. Okay. Gwa mulesa of course. Yo chimanya avaza kola. So muntu oyo mulabi dadalanga taina se. Jokolache. Na bubu batulaba. Katiendaba jibatulaba mweyo. Nawe mwenyini mwino kweizo kwa nukulaba antu wabu. Singo buka step we mu. Omuntu oyo abaku manji. Tito ina choli jari. Choli abulonji. Atena aba walabu wade kuvamu vya afayo. Muchimanyi bulonji. Ntipe basaji abenyigire nyomo budu. Eri aba kya ine ndowoze yo kulaba omuddu gavundi muchi muddu seri aba yisiza dala abantu baffe mu ngeri eyo generally eri aba mu ngabaine mpisa zezo zezo na dala tukalicha je baine eri yate siba walabo bokana aba misiri aba afrika wakati fezo company zetu kolera inza no kubanga tola banga ku boss wo mu walabo nga tuleri mu office kubabo batula mu bifo binene ochuli abulunji na yebano bebateeka waba misiri bachabo bakambo nyo baino kolero mkati echo nacho je chiri okolero mugagasi mene we bateeka omuddugavu monno kati woino bonya bonya kulira aye protecting echi echintu atebuli ruonyigamo eri mu office nga bakuongere nanka ne bokola kuchulira bulungi na yenge echo echo buddu abamu baina mentality kubante echitu yambye abagenda ba modernizing bate edgere embera nti fe tugenda eri kweyiya ate ne bategera nti nafe tuli bantu ataba mba tulabira dala ngaba tasoma ategira butegezi nakulaba nti uweza ako kubita batenga ruhusa atebono tebasoma tebasoma kati mbuza nabo beryo abalabana banabwe abakola buno kulimba mukola kamuje bwe
Gabanansi bawo. Kamashuming to the cutter. Whatabu mune. Twera ruku. Nga munansi? Munansi? Yes. Munansi katika nchikubu ulire chino. Bobo mu employee nga unawakola. Aino kubanga afuna. Esente zitakawa milioni munana buli mwezi. Katikati. Kale katuganye gwo mutadde wakole wawo. Na yego mulimu gusana ezo sente. Akanano ino kubanga okamuwade. Okamuwade. Ekitegeeza bonnawe bakola mu bifo byonna mu kampani zizonna. Be bakuru. Sitegeza kanana ka Uganda ngamba kali akabwe. Akabwe ze milioni munane zo mwezi. Ndoko wangu munano gumuwadde. Ogumuwadde. Ndibo bagenda kwera ruja. Ndibo bagenda kwera ruja. Yesu bachi batanize ovo kuje Africa. Eh. Kyagenda bana bala mu mezi munane jo mukolede kanana. Kanana. Achuli abulungi. Yeah. Hata kati bana abatuleta nabo bakwata contract abantu abagenda direct bafuna akasente. Achulira nti chirimu companies. Waliwo kulia. Waliwo kulia, coordinator. Waliwo coordinator, ba broker. Balinga kanana. Ya bakwata lizi. Ochiulira bulungi. Yali milioni mukaga. Waje milimo jiraba. Yali jigabwa direct. Vizo jifuna direct straight away to the company. Ne kati company ina contractor ategwa kumanyi. Izo bayi omulimegaba ko mutwala. Mutwala. Ne ogeno kutuka magolu wa musambu. Wa musambu kati mutwalo nako. Kankubulire chama. Tetubade tukolera company. Okay. Nenga sente zisasula mukozi omu. Omu government zekera ne sasula. Contract oyo. Ochulya bulungi bazisasula mbana. Ekitegeza government yali yabalabala nti. Esatu. Esatu mulukaga. Kati yo government ye government minimum wage ku sente zewo mukozi. Satu asatu lukaga. Nega tujamua satu lukaga za milioni satu lukaga satu mwe mtwalo lukaga buli mwezi. Mwezi tukeone yakwatalizi mu government akumanyi kuba company teko la chi? Tekumanyi. Omanchi akola? Ngakwata. Ngagama ntikati unongena mu akomeka. Olwenda. Kati nakubalira ntikati kanjeka accommodation na bichi. Nene abako ka afisa. Naife bakali solise roge nulanga afisi zanyo kubana yako la machi? Majia. Maguba. Mwe chili yate ngatukulila kufuna? Mshitegira bulu. Echukuluka sama ngaina wakusembeza. Nobako otuka. Okay. Tuwebaza. Ntituline mixa. Okubani tukulila mawanga. Okay. Tusobodo kwe kulakula nyano. Banji nuba bikoze mwe bintu. Kati tuwebaza. Wala bubagula utu jona metukula. Gani? Banu webulia. Abaku penduru. Jebali. Bebanji. Awe njagalo kudaku story. Charlie Waso, Emma Charlie, Uganda Lifestyle. Yes. Kazi wako tumuze medesika angemu today.